Ate nga tuvuddeyo poliisi eraze wetuuse mu kunoonyereza ku bbomu ezaateguluddwa wiiki ewedde. Ng'asinziira mu lukungana lwa bannamawulire omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga atutegeezezza nti bakyakunya bana ku bantu omunaana abaakwatibwa wiiki ewedde. Alabudde abeenyigira mu bikolwa bino nti abanaakwatibwa si baakubattira ku liiso. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga asabye abantu okubeera obulindala ku Butujju abeesomye okutulumba. Abasuubuzi, abakozi bonna nti buli lw'ova ewaka okugenda okukola kiba kirungi okwetegereza ekifo ky'oba otambuliramu n'ekyoba okoleramu. Kino tukibabuulira olw'okuba obulabe bunene nnyo mu bbomu zino enkolerere eri obulamu bw'abannayuganda. Kino kiddiridde okutegulula bbomu mukaaga nga wetwakulaga wiiki ewedde nga baakwata abantu munaana okubaako bye batangaza. Enanga ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu ategeezezza nti ku bakwate basigazzaako bana abagenda okunyizibwa lwaki beenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka, era ng'alaze bye batuuse mu kunoonyereza kwabwe mwe balabulidde abali emabega w'ekikolwa kino nti si baakuttira n'omu ku liiso. Mu kiseera kino tulina bana omuli n'omukyala ow'emabiito eyali agezaako okukukusa bbomu eyo gye twazuula emabiito wano e Nateete. Abakugu bagezaako okweyongera okuzuula oba bbomu ennya ze twasanga ku lunaku olusooka ku Miracle Center n'erungujja zina akakwate ku bbomu ezasangibwa Engobe, Bunnamwaya wamu n'emabiito. Kino kijja kutuyamba okulaba nti oba obubondo buno obw'Abatujju obutandise okutega bbomu bulina akakwate oba bwanjawulo. Enanga ayogedde ku kicupa ekiddugavu ku ssomero lyabwe eya Junior School Kajjansi okutiisa abazadde n'abayizi. Twasobodde okwekebejja ekicupa kino ekya pulasitiki nga mwabaddemu ebizizi bwe bityo ng'ate si bya bulabe, naye nga kino nga bwe tubagambye kiyinza okubeera olw'empalana mu bizinesi, mu masomero n'ebirala. Embwa zasobola okuwunyiriza ne zibeerako ne wezikoma, naye tugezaako okugaziya okunoonyereza tusobole okuzuula nga tuyitira mu bakesi baffe ani eyali emabega w'ekikolwa ekyo. Mu bitundu by'e Lubirizi, bya Ruhanga William agambibwa okuba wa ADF yeewaddeyo mikono gy'abasirikale nga kati akuumirwa mu nkambi ya magye. Asobole okutuyamba okutuwa amawulire amalala agasobola okutuyamba mu kuziyiza n'okulwanyisa abayeekera ba ADF. Poliisi erekutta omuyeekera wa M23 lwakubba omusuubuzi emitwalo ana nga baamuguddeko gwa kuyingira mu ggwanga mu bumenyi bw'amateeka wamu n'okusangibwa n'emmundu mu bukyamu. Ate n'ekikolwa eky'okukozesa emmundu mu bwakkondo egy'emisango gyonna tugenda kugimuggulako. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino.